kakati kyesitegedde kyekino ekyo kiki nti akabonero k'eggwanga nga kali mu kale myufu olabira ddala nga bano banoonya NUP singa okwata akabonero ka Uganda n'okateeka akagoye akamyufu awo oba oyambadde kyambalo ky'amagye so nga tubadde tumanyi nti akabonero k'eggwanga kaffe ffenna omuntu alina okuyagalirako bannayuganda so bagenze bamenya ebintu ebyo awamu 228 ebyambalo ne gundi ne bulupembe ebisi bayise ebisi byegambye nti mulimu ne butida ne bagamba nabyo ebyo tobikwatako kusanga tutya ng'olina butida oba ogirazaawa bannaffe bana bakuba obunyonyi balina kusooka kufuna lukusa IGP befesonyiwa obunyonyi no nebyeritegeeza ebyomunda omanye etteeka libeera nebiwandiikiddwa nebitawandiikiddwa nti we tutuuse kooti z'amagye zituuse n'okuwulira emisango gy'okulonda abakugu mateeka bagambye nti okusinziira ku teeka lino obuyinza obubaweereddwa bugaziye nnyo nti basobola kati n'okuwulira emisango gy'okulonda gamba singa balaga nti oba mukubba akalulu waliko n'abamagye abamagye bakuyambako kati nga Nambi bwagamba nti Nalukola abamagye bamuyambako abagenda mu koti masho kuba bagambye nti omusango gwonna kasita gunaabangamu owaki ow'amagye kati wano kukiza Besigye basooka ne bamuleeta yekka n'Abedi Lutale ne watuuka ekiseera ne baleetayo kapiteeni naye ne bamubagatta nti mwalina kapiteeni Kiza Besigye agamba sirabanga ku kapiteeni nze minisita wa internal affairs owa gavumenti ya Kyagulanyi nina olukalala lw'amakomera lwe bampa obuyinza bwe ngenda sikonkona lwetuuka bansigulirawo obugulizi noonyezza okulaba omusibe ono gye bamusibira kapiteeni avunanibwa awamu ne Besigye teri komera limulina wabula lwe buli we babatwala mu kooti maaso nga naye bamuleeta nga ayimirira wali bwati mbu munnamwe gwe muvunaanibwa naye tewali wagamba nti munnaabwe oyo gwe bavunaanibwa naye omusangako egindi kati gwe ye bamusibirawa ate natuuka n'okubuuza ninga nti bannange minisita atwala amakomero omusibe ono ali mu kkomera ki kubanga omuntu asibirwa mu kkomera ettongole ekirala amagye gatandise okutambula gagenda kuteekawo kye bayita martial prisoners amakomera g'amagye nga bakujja eno mu kooti martial tebakutwala luzira bakutwala mu barracks ekyo kivudde mu kino kye twalabye eruzira kati watendeke mu prison bataddemu ekibinja ekipya bakiyita special warders ezo ba special warders abo batendekebwa by'amagye era wabalabye bayambala ne uniform ekibomboola ekyamaluuni tewakirabye kati abayambala ekibomboola ekyamaluuni abo bayita special warders bo batendekebwa kijaasi bwe twabuuza mukulu by'abasajja nti bana lwaki tubadde buli muntu agamba nti banange baba mukutte waakiri bamutwalewa eruzira nti ate bazze batana tubadde tufunye abasibe abakabenje nnyo tubeera n'abasibe abakalamoja bakabenje nnyo tubeera n'abasibe abalobale bakabenje nnyo tubeera n'abasibe abamadalazi ababbise mundu abattise mundu abo bakabenje nnyo tetubasobola tetuvudde tuteekawo abapurizoni ab'ekika kino naye ngo abamanyi ebyomunda bagamba nti abo BSFC batendeseyo aba-SFC ne babayingiza mu kitongole kya prison ne babakyusiza ne uniform ne bambala ekibomboola kati ekibulayo eki kukugamba nti ekomera ly'egindi basibirayo bava mu kooti maaso wokka awo bakumalirize kubanga kati babadde bakukwata ne bakusibirako Besigye eruzira nekyo tebakyakyagala lwe batwala Besigye eruzira bamutwala leero enkeera omukulembeze yali akulira ekkomera eryo ne bamugjawo ne baddira omu kuba n'aba-SFC mulenzi muto nnyo kati yakulira ekkomera ly'eruzira so abannayuganda bategeere gye tugenda nti tugenda mu kye bayita a truly military government mu ababaka ba parliament muzanya abasiraamu bano balina gye bayita essula y'endogoyi bagamba olugero lw'endogoyi bakyogera batya nja kukibuuza Sheikh essula y'endogoyi ti endogoyi bagikwata anti emanyidde kwetikka migugu ne bagitikka kiso era nedduuka nye ekituuse naye nga ekiso kino kyetwala kyekyokugisala eri gyekitwala bo bali bamanyi nti endogoyi ejja naye ejja n'ekiso ekyokugikola ki ekyokugisala kati ye endogoyi yagenda edduuka ate gye batisse ebintu by'abakulu ne delivaring omugugu ng'omugugu gulimu akabazi n'ekyambe ekyokugisala era olwatuuka nga bagitikkula omugugu nga bajjamu ejjambiya n'akabazi nga bagisala. Museveni will replace parliament with the military council.
oyo Museveni oyo ye Museveni the second ekyo kirabidde bwe bayita muwoozi ekyo kirabidde lino etteeka lino lyavuddemu olukiiko lw'amagye lwe lwatuula ne lulikola military council ne balitikka bannaffe ne balitikka Kiryowa Kiwanuka n'alireeta n'alyanjula mu palamenti nabadde mu komiti nga tuteesa ne bannaffe tuteesa batugasa obukiiko bubiri akakiiko akakola ku by'ekijaasi ne poliisi n'akakiiko akakola ku by'amateeka tuteesa bannaffe kwe kutugamba nti bannange tuli mu retreat e Munyonyo nti bannange batuyise mu State House mu caucus tusisinkane wano ssaawa 3 ez'ekiro kasooke twekooneko mu State House tebaakomyewo twagenza okulira nga batukubira essimu tubalinze ssaawa 3 ez'ekiro nandi tukikole ku makya ssaawa 2 tugenda okeera ku makya ssaawa 2 baga nti ffe ripoota eyaffe yawedde tuli eno tugisayininga bwe muba mwagala nammwe muwandiike eyo eyammwe nga mu State House gye bagenze bano gye basanze ripooti ne babagamba osaako omukono nze maze mu palamenti emyaka 15 tewaliwo we tuwandiika ripoota mu ngeri eyo main report tugiwandiika ffenna bwe tumala ogiwandiika ffenna tugamba akawaayiro namba kano nti nze ngamba bwete mukuba akalulu kano tukakkiriziganyizaako kati kye mutakkiriziganyizaako bwe kyowandiikako minority ki report naye wano ekyo tekyabaddewo tewabadde bo bagambye twagenza okulaba Hamson Obuwa atali na member wa committee ng'ali ku TV alangirira gye tubadde mu State House tukkiriziganyiza okuyisa etteeka nga bwe balireeta kigambo ku kigambo kawaayiro tewali kujjawo koma wadde akatonyeze naye nga gye twali Kiryowa Kiwanuka yajja n'akola submission naga nti bane ku kya uniform tuwanise uniform ebeera y'amagye ng'eriko ekigambo nti UPDF n'olwekyo tugenda kukomawo tubalage ka logo akagenda ku byambalo bino kabyawule ku biri eby'abantu baki ba bulijjo ekyo bagambye nedda ekyo badde okyusa otya mu tteeka lyaffe ninako enjagala ozigireyo madam teacher ogambye nti report kakiiko sike kagiwandiise nze lumu nayiwa ripooti nnamba eya Kampala ng'era abantu bagijje gye bagijje nga bagamba nti Kampala kati president yaba agifuga Lord Mayor avewo n'olukiiko lwe ojja agijjukira kasita naleeta obujulizi nti tetunnatuulako nga komiti ne tugikola Kadaga n'ateekawo akakiiko ne kabuuliriza ne kakizuula nga kituufu ripooti neeyiika naye ono omukyala Anite ebyo tobimubuulira era ffe mukulu Ssenyonyi jjo okubagamba nti enkya tujja kujja twabadde maze omubuliifinga nti gye tuli neeno afande bino bye bigenda maaso tulina bitwala tubiteeke kulikoli tulyoke tufulume kati no bana abaana baffe abatamanyi nti bwoba ogenda mu lutalo tolunyumya basuze bayomba ffe tetubaagalamu naffe tukimanyi naye nga tubakuba bubi nti buli muntu yasigaddeyo ewuwe n'asigalayo tekyalitegeerekese ekitunyiizizza kyekyaligenze kulikoli